Hallelujah, mukama fe bazwe mbana msa kwenye mnyele mkama wafe Yesu. Njaga lukwe baza katunda kubanga mnonje sila chuna. Sila chuna mkama mnonje la zembeleze. Ni baza katunda unakurwa ili watu wado kula mmasoge. Hila na unakurwa ili tuze kuiga. Tukiliza katunda agenda kuhugilili mimeza fe. Njaga lukwe baza goi na wina alikinga video. Subscribe inga ya katuwe inga kubu kama kuwa mkisa. Following kwenga buli video wejo following mkama kwenye mkisa kwa amani. Nuna kurali katukiliza umuyo mtukufu kwenanga. Abako chatu igiriza. Katundo mnu njowe sata tanjaga ukwebaza. Ulechiga mchadero kubanga mkamo chitete sezu. Okuonye mime zafe. Mkwesi kusumana katundo mlamu. Unakulaitu gina gina mchitabo chafecha Hebrews. Hebrews chapter 4 verse 16. Oba amebrania esula eye nkuna onyero kumino mkaga. Uruzungu tanka lugamanti. Let us therefore come boldly to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in the time of need. Oluganda negamba nti kale tusemberere n'obuvumu eri entebe y'ekisa tulyoke tuweebwe okusasirwa era tufune ekisa olw'okubeerwa bwe tukwetaaga. Haleluya. Tusemberere kale nno tusemberere n'obuvumu eri entebe y'okusasirwa. Haleluya. Wachi Bible, wachi katunda tuka natugama tusemberere n'obuvumu cause achimanyi tuina self-condemnation. Esile bisinga tusobola okubeera nga tuchimanyi mpira ye chibi kufa, ate tuchimanyi HB chibi, ate katonda chawe chibi, right? Na ya ate tuli mmobili, tuli haba emyoyo ejibe na mmobili. Tuomu buli, nti omoyo gulo kuka na yu mmobili te gulo kuka. Ila chovula haba nti omobili gumeze haba nene na haba ambi. Haba nene na haba tuna haba wabu na haba ambi. Tuomu mbili gunu wetafu, wetutakiliza to die daily and fresh. Chiba chitegeza nti, die daily to the flesh. Shwe chite geza nti omubili gugenda kutuwa angula. Wosuma garashi ya nzelaga manti omubili gole kanyenu umoyo. Guru wana gana. Obo chite geda. Katubo kume langa guru wana gana. Shwe chite geza tugenda kuonuna. Tugenda kubira nga pasela. Tulo kuka. Nitubu lide njiri. Echisa mkama chituwa dama. Futa mkama agatuwa de. Nenga tetuina weaknesses omubili. Atenu wetuenda. Enu wetuvuma. Enu wetukole vitali yu. Wetuliaza amanya abantu. Uganda nangu umuloko la taba lako wachisa sinzalu no wachisegela. Right, kwa tatukiriza kufa mobili. Na ye, wakati hao, wakati umana solo kutambula, anga badai nungindo lwa tambula, ulunji ne mukama. Umubini ya kutiga, umubini ya kukuangula. Then no feeling, na uliranga owedeo. Sometimes you treat yourself condemnation. No uliranga masuga mkama tocha sobola kubeda u. No uliranga ebintu bikutami. No uliranga tocha sobola. Ngane uo saba, nga stani ya gambo, usaba chinga wa jemolo butu. Usaba chinga wa yenze, usaba chinga wa koze chinu. Obo chitegira. Nganaba ntibana kukondeminga. Gwenuta kukwe kondeminga. Ugendo kulaba, nga tocha agala genda mkanisa. Cause you feel naked. You feel ebintu tebicha kola. Ida visebi singa. Ate tugui tukiriza ate tugwira dada ntuzi kanga tugeze mabara kozi oina gap jo feelinga mutima ezemu luvanyuma rechi viejo kati stani na kuleta ate stani na kuwa magezige nagama ajangu wanu nya kumwinga ugenda kuila bide bido oze binji abantu wengine je bakutunulide abantu wengine je bakujaji nze kawade kepa anka wanu mbuka weleza kakuchachi ya gundi mbuka imba nyo katika gude obo chitegira omulokolo mlamba. Ebe chitegeze ebintu ebigamba webito naye wakati nga tumaze wetudayo kunyiriri wetudayo kunyiriro kumi n'ennya waggulu wetula mu Bayibuli waggulu agamba nti kale bwe tulina kabona asinga obukulu omunene eyayita mu ggulu Yesu omwana wa Katonda tunyweza okwatula kwaffe kubanga tetulina kabona asinga obukulu atayinza kulumirwa wamu naffe mu bunafu bwaffe naye eyakemebwa mu byonna mubumu nga fe songa taina chibi. Chiche tukeza ko nama nagama antikali tusemelele nubumu. Kubanga chimanyi batula zenti Kristo yugwe tuweleza. Yali kwa mmobili na ebi ya mukema. Yali ange mmele nga bojiria. Yasuma gira nga bojiria. Yayambala ya inu mmobili nga wogula babu gine ni ya inu mmobili. Echenja ulechani iti ebi ya mukema tebi ya muangula. Kubanga ye muye omoyo gwe gwari mutukufu.
nga teguliko ene trace bad traces nti banange ekibi kya jjajja bagundi ewaabwe bayikola iti yali butukubo gwali moyo gwa Katonda butukubo yali mu Yesu nekiberanga ye yabiwangula ne yabitestinga okulumwa kyovola bagamba weli agenda yagamba nti manyiga ensi mulimwenda kunyinji naye mugume kubanga nze pangude kati uyo gwe tulina kati Katonda alimu tugamba nti wakatinga ebintu biganye wakatinga osobeddwa wakatinga obikwono neseko ate tonduka tokiriza sitani kuwa magezi kuva mu kanisa nkyogera nnyo okugwa kisoboka omulokole okugwa kisoboka omulokole okubeera ng'ebintu bikusobako nati tetulina kudduka mu maaso ga Mukama ate tetulina genda eri nsi tetulina ate kubivaamu buvi. Yes, osobola okusaba Katonda nakundira nalinga alwawo okukola ebintu ebiringa birwaddewo okwa kola ate tetudduka tetudduka eri nsi kunoonya buyambi onyolwa kubina mukaga lugambye tusemberere entebe y'obuvumu tusemberere n'obuvumu entebe y'ekisa kubanga tunafuna okusasira mugondi kubanga tugenda kola ki we may obtain mercy and find grace to help us in the time of need. In the time of need, ekitegeeza waliwo ekisa ekikuweebwa mu kaseera ukyetaagira waliwo moment nga weetaaga kisa. There is a moment ng'ogudde nga tokyasobola na kusaba ng'ebigambo by'abantu ne bikujjato ng'oli mu kibi okitudde wakati nga amaanyi go tegasobola kujjamu nga it's only you okugwa n'otegeera this scripture n'ogwa once n'ogamba Mukama this is the time I need your help, I need the grace. Baby gamba nti ekisa kyogera ekisa kyotwogerera ku ntebe y'ekisa. Obo kitegeera Katonda kyatudde ku nsabo ey'ekisa kiba kitegeeza tetwematiriza mu kibi ate netutandika okubeera stumbling block ne tubeera abalokole ate abaziiza abantu okulokoka ne tubeera abalokole abaweemula abalokole abavuma abalokole abakola biki kubanga twalemererwa okutegeera nti Katonda akyali ku ntebe y'ekisa asobola okuwa ekisa ekikuyamba nova mu kibi ekyo Katonda sokujja kwogwa omwoyo gwa masturbation Katonda sokujja kwogwa omwoyo akamwa kasookalongoosa we wawo ogudde ozadde ojeemu olubuto Katonda kyasobola okuwa ekisa nomata kibi kiki oguddemu Katonda afa kyasobola tusasira baibegamba nti omuti ogutemeddwa gunaaloka nate nti oyinza okuba otemeddwa ng'ekibi kikutemye nekikusuula ali ng'obadde w'amaanyi mwoyo Katonda asobola okukizaako teri bakyala bamaanyi oba bakazi bamaanyi abatagwangako naye ekizibu kugwa n'olemera wansi naye gwa oye muke oba kitegeera so beera n'obuvumu omugambe Mukama ninza okuba mpulira obunafu mpulira obukalu mu nsi ey'omwoyo naye nzize mu maaso go lekompa ekisereka ndaba ekisa mu maaso go ogambye tujje mu maaso go n'obuvumu obulokozi bwe bwokka eddiini etakola ki yenzikiriza ebeera nti n'oba oyonoonyo oddayo mu maaso ga Mukama n'omukabire n'akusasira era n'owulira ng'otukudde Katonda Katonda ayagala nnyo emmeeme eboneredde Bayibuli egamba nti emmeeme eboneredde n'omutima ogukoze ki ogumenyise Mukama taabigeye naye endala waliwo ddene nanga bo bakugirawo n'omutwe oyonoona bot bakugirawo n'omutwe naye our God is God of second chance kibi kikyokoze niwe kiba kitwala kutta muntu nga wamukaabiridde nga wamwenenyeza Dawudi akabira Mukama namusaasira nga amaze okutta mukawulira oba kitegeera so nti Katonda waffe ajjudde kisa n'okusaasira ayagala mutima ayagala kubonerera gwetula ekibuga Ninevi nga Mukama yali agala okizikiriza n'atuma Yona era by the way kyayombyaga Yona ne Katonda Yona yakimanya Katonda afa ajjudde kisa n'okusaasira agenda basonyiwa nayoma yagagwesa sanakugenda kitegedde gwosaasira nnyo genda basonyiwa kozi bali boonoonya nga maaso g'abaana b'abantu nga tebagwada kusaasirwa bibi byali bingi naye Katonda waffe kati wabanga asonyiwa ekibuga kiramba Ninevi what about you what about you gwe wakkiriza erinnya so gwagudde ali eyo otawaana tomanyi nabo kivaamu ddi tutuuka ekisa ne tukweka ekibi kyaffe nga tetusaana kukyogerako. Yes, oyinza okuba oyina embeera oyina esitaani weyakukwatira nga manyi ko tosaagabulamu tosaa kiwangula this is the time njagala woli ofukamira omugambe Mukama
nzize kuntebe y'ekisa, nzize kuntebe y'okusasirwa, nyamba, mpe ekisa, kekana akaseera kenjagala okulabiramu ekisa kyo, kubanga ekisa kya Katonda kimala. The grace of God is sufficient. Ky'ekisa ky'ekimu ekyayamba Kristo ekimuzuukiza mu bafu, Katonda akyasobola, omwoyo we wali, akyasobola okukola, ye mubumbi akyasobola okukubumba n'ate n'akufuula ekibi ekirungi, mu linnya erya isoma n'akatonda omulamu. Mukama banjagalire.